Natubalamusizaako mikwano gyaffe abali mu Uganda, abali ebweru wa Uganda, Mukama Katonda, Abaisiraamu abali mu kisiibo, bambi Mukama abawe omukisa, Allah abawe bingi nnyo. Bampi Mukunja Atasera okuva mu ttiimu Suna Ben. Social media handles zange zonna, YouTube, Facebook, TikTok, Mukunja Atasera. Mbaagala nnyo, sanyuse nnyo nate okuddamu obasisinkana okwogerako namu. Twakulayo wesimbyewo. Wesimbyewo ku bwaki? Baiza we nabadde mu ghetto zange eno wansi gye mpoyera. Nebankubira akasimu ne bangamba abaana bano, abawala bano bazzeemu okola drama. Manyize buli wondaba nga nfulumyeyo bwe nti nenjijjayo obwenyomanya, waliwo drama agenda maaso awo obwemba njagala asitopinge. Nga wena stopinga drama wa Janza Awadi. Abaali batandise comedy, bali mu drama, bali mu kubba sente, bali mu kuzimba gazimbe, bali mu kugula mamotoka kusaba mpenkoni, naye ng'ate abayimbi abalala bali mu nju beebase. Nembayo ne mbakuba ebikonde ne mbaga kati mumanyi bino eby'ekisiru byonna mu bikomye. Nga we mulina obusobozi okugamba gavumenti ne mukulu salimisale nti twagala biliyoni bwezi titutegeke Janza Awadi. Mumugambe bugambi ate buli omu kubanga ne mumuleeta ezo sente zikusaga buto gammwe. Naye ng'ate eri abayimbi abato n'abalala abakulu abatadde sente nyingi mu ndongo oba mwagala baliyewa. So kati nabadde awo nga baŋŋamba ba Uganda Musicians Association ezzeemu otegeka okulonda. Kulonda okwo kwali kwakutegekebwa bbanga ddeneko emabega naye nga bakutya abo ba Phia Mugerwa bati okutegeka okulonda. Kubanga bakimanyi bagenda bakuba akalu. Kati we bategese okulonda ne bateekawo obukwakulizo bungi nnyo. Butya? Ogenda ononayo foomu 5,000, okuzzaayo foomu 40,000. Gye 45,000. Okulonda mbu kwa online. Banoonya kakolwe bakubira kye kigezo. Ate era n'okulonda olina oba ng'olina kaadi ya wuma, ng'oli memba mu kitabo wali. Kwegamba. Omuntu era banenze munenye kitono nnyo abantu abakera naga Museveni genda tukukoye genda. Abaguba Museveni agende nabo we batudde tebavaawo mwenga temuvaawo. Kati ba Phia Mugerwa bononye entertainment sector yonna, bononye industry bagifudde ekyobusuubuzi, bagifudde platform ey'okuzanyira mu drama busuubuzi bwennyini. Kubanga ebbanga lye tubadde mu local down 2 years plus. Ogenze gulu obye billions of money ozirese mbogenze olese kuyamba bayimbi olese abana baliya mu voice Kampala bakoze endongo yabwe ojiwulira ba Zexi birangirangi olese ba Victor Luzi olese ba Aninouni olese abana bola banti yerwanyeko akutta akasente ke konna kalina akatadde mu ndongo esituse kitone wekiri mwifo kyoleeta sente ezo ziyambe yanga talent esitukire ddala. Ozitutembu simanyi ng'enze mbaali, simanyi ng'enze luddawa, otabaala amawanga mbu ng'enze wandiisa bayimbi, kumbe ogenze wandiisa batuuzi ba butwa bwa mmese, kuwandiisa bakomazi ba mbugo, kuwandiisa babazzi ba binu, odidde sente z'olese. Kitege, these people are really stupid. And beetaaga omuntu asobola okubagamba nti you people, whatever you're doing, that is stupidity. Amakulu bikome. Anti nze wevayo mba nze kugamba nti let your drama stop with immediate effect. Wagana okustopinga nga use another measure. Kyolina omanya abantu bano abantu bangi abayagala eddo bagambako. Nenga batyo Phia Mugerwa abalenzi bano ba Big Eye, King Michael, twala tugende baani. Naye kati waliwo abantu abalina obuvunaanyizibwa bataata ba Misa Kisemakula, ba Moses Matovu. Alina famira, alina banyazaala, alina abaana bazadde. Agamba banandaba batya nga mpogana n'abaana bano. Era we bamugamba nti taata temulabanga abaana ekintu bakitunda ekigaali bakibbika mu nnyanja. Abagamba bannange muleke abaana balye sente zaabwe. Muleke abaana beetege. Obwana obuwala nga bwetega nga bambala obusikaati simanyi Shakira we Uganda. Natuse muwuma.
abantu abasinga bonna bakoze vulugu wabwe mivuyo gyabwe batuse ne bamanya enough is enough ne badduka ne beegoba bokka. King Maiko yegobye ne kadi n'agikomyawo. Big Eye akaliro kamwokyeza ennyuma n'adduka. Mama wange omulungi alima namakula ye bambi yage bugambi abaana drama asuse kampu mulemu bulungi. Kati fina mugerwa gwani atawummula. Kankuwummuze. Nze kankujukize nti olina okuwummula. Nga babi we yavayo n'agamba Museveni kankujukize nti bonna be walwana nabo mu nsiko bawummula. Bafa. Nabataafa bawummula. Gwani atawummula. Kanji jenkulage nti olina okugenda. Kanange kandage fina mugerwa nti alina okugenda. Ogera mukubisa tactics ezo. Kwa labika yakiruddemu. Atenze ebyo mbimanyi oba oluddemu oba toluddemu gwamanyi n'okulwamu. Kati gwe oluwiringa okutwala emitwalo etaano gye baagambye naana. Etaano baajinjijeeko. Kati okuzzaayo foomu mba nina okugenda n'emitwalo ana. Oluwiringa ogawaayo. Ekisooka neyo wuma yababbi nange mwennyini njibanja. Eyo wuma gye nkugamba. Bwenze oluusi olwo ebintu bino tubyogera ne mugamba oba gundi awala na gundi. Me I don't hate anyone. Naye amazima newogakweka gavaayo. Wuma yekibiina ekyavaayo ne kigamba abayimbi new talent, upcoming talent. Ng'omwana bambi avuddeyo omulaba alina ekiddako namugala leeta miliyoni ya ssente tugenda kuwola obukadde butaano ogenda okole. Omwana n'agenda oba atunze kati oba avuze bodo oba atembeeyeza menvu n'akuŋŋaanya akakadde n'akaleeta. Abagwagwabo ne bamala okukwata emiliyoni y'omwana ne batandika mubuzaabuza. Ne batamuwa yadde 10 nga n'akatono kalina bakamuggyeeko. Bino ebintu byapeninga mu Uganda. Ne lwakubaba abantu bambi abasinga babeera eyo buli omu ensi emunyigalulwe ne batafollowinga up all that nonsense. Fina takuvume. Nga zaavuma abantu. Nze mmanyi nayiika omutwe. Amanyi emisambwa gyonna gi. Nze mmanyi buli sitaani y'oku nsi eri ku mutwe gwange tasobola kummanyiira oyo Fina. Nze baga ofubutuka eri nojja n'enjagayo nojja n'ommanyiira. Tasobola. Amboza ekiweewa. Nenamaliri. Nenamaliri. Bobi Wine yagamba nga tonna nno mbasooka ogenda obikuleko mu byafaayo byange. Agenda abikuleko mu byafaayo byange. Tasobola yadde okunyanukula. Ne lwe nagenze nno na foomu kuwuma. Anti alina akagundi era obwo obusente bwe babbe wasali musale. N'akola akagundi. Nakola awo akaduuka awo wenyini ku National Theatre. Ekiduuka eritunda obugoye bw'abaana bunnappi. Bunnappi. Kaduuka ke. Ne lwe nanonye foomu ne mudduuka teyabaddemu. Kwolwo teyakoze yabadde public holiday. Gwenze mbere no mugeto nendi alumonde wange ne tutu. Tonda bahonga nze no leto omuchezo. Kadi okakaso kadi nalabye nga buli lupapula kulina emikono gy'owa yunifoomu. Wajuze emikono. Gyaki nze mukono. Ontume emikono gyaki. Eyantumye emikono y'omusajja ow'olubuto lunene Mr. Jeff gwe baateekayo mbu ajja kubiriza okulonda kw'abayimbi. Yani yateekako emikono ajja alonde. Ajja tulondesa. Abaana n'abalabye jjo nga banyiikidde. This is all nonsense naawe. Baleese omusajja tamanyiddwa nako. Era nze bambi basoose ne omusajja oyo ali responsible. Yasoose ne banzigalira mu kafubo mu kasenga omutali bannamawulire. Ne tusooka tuwogera. Nanyinyonyola ebibye nange ne munyonyola ebyange ne mugamba sikumanyi. Kuba namulaba ku NBS TV ng'agamba mbu muyimbi. Era abaddewo ebbanga ddene muyimbi. Ne mugamba sikulabangako wantu n'awamu kawabe ku konsati y'omuntu kawabeere oba oli sirina we nali nkulabye sikumanyi era ekibadde nzize kugoba. Yakulabikidde ng'omufere. Fina mugerwa ye bakola nonsense oyo ne baleetaleeta abasajja baabwe ne babategawo naawe. Ye yamulese. Era nadde mugenzi nzize kugoba. Nanyinyonyola n'angamba mutabani kino kirimu ekitindi muyimbi olololo. Ne mugamba oba tozanyidde mu kalulu kange nja kulekawo naye kwata mu kalulu nkugoba otye. Naye nga lwaki otegeka okuyimbaku okulonda kw'abayimbi notaleete fero artist amanye ennaku y'endongo. Leeta Mr. Kisemakula omuteeke wali. Bilanze ne weba Fina ne wampangula akalulu nga Mr. Kisemakula yaakalangiridde. Ntya n'okutunula Semakula maaso mugambe wabbye akalulu. That respect is enough. Kwa musajja baba abatobiye. Okitegeera amanye ennaku y'endongo amanyi buli kimu. Leeta Moses Matovu.
Leta tata Luna Mubiru. Amakulu wa Geoffrey Rutaya. Leta tata Geoffrey Rutaya. Muteke walinzo mpanguli. Biwasaja bemuagala. Ensiche, ensebe raga. Mugana wangensito sobala jiri mbami ya kajona. Museveni banga lyo nazatu bikakatamba alana aleta besi jene bekuba kutia gasi ne bekola chi ensetu se ku a moment ne mugamba kakuta byo nabyo tulimbye bimara katulete Bobby Wine omutufu akuvuganya ebyaddala kati ne fina byo nobo genda bizanya leyo toka kadenga bimara nibigwayo teka wo omuntu gwetu wesiga jannondese bampangule nga ntia nokwogera nti banzibye kati wontume mikono mbongendende te mikono jaba yimbi asatu simeva legend ya asatu simende te bani gogowale asatu londe sani ya mulo ani ya mteredde ko mukono osanga yaisemba yimbi kweza bayimbi ababe si ayizo basabonga superstar netira jenjagalo kubatangaza Luachi njagala kujawo fina mugerwa. Nze omulimu ogwange kujawo obstacle. Tewali wekirowoozo kipya. There is no any other new idea that I'm going to introduce jebata na introducing. Ebizibu byonna ebiruma abayimbi babimanyi. Naye mu kifo ky'okwaddressing ebizibu bino. Abandi tuyambye okwaddressing ebizibu bino. Ateba subuzi baba jia kuzanya tepo bajia kuetega kufuna muku liya muku duka yeba bigi ayibora ba yaba detulejala chitufu bubo tegira chienkulaga chitegira bubo li nobu sobezo kakasa jeno salimu salena akuwa bilioni ya cent na kuongera milioni runana na kuongera milioni lukaka lwaki to mukonvisinga no munyonyole kitufu ekiri ku ground ekirabwa no muto no mukama ati mukama waffe entertainment sector ku national GDP ya Uganda ekwata kifo kya kusatu kuleta sente nyingi naye misolo gye mutubirika minene Oba n'obanyonyola n'obagamba nti nga bwe tuleeta sente nnyingi mutuddizeeko mutuwe ministry eyetongodde nga yaffe entertainment sector bagiteeka eri under ministry of gender and sim ebikozebitya ministry of gender lwaki totuwa sekita yaffe nga tuleeta emisolo egyenkana bwegityo Secondary, omuyimbi akola ekivvulu e Kampala, n'asasula okuva ku kifo w'agenda okukolera, n'asasula obulango ku TV ne ku radio, n'asasula oluyimba lw'agenda okukolera concert, posita okuzitimba e Kampala ozisasulira, otimba bano ozisasulira, security ozisasulira ate security eva mu government. Bwe mumala okutuwa security, ne mutugamba ekivvulu kikomesa wa mukaaga. Kyokka saawa mukaaga, abadigize baba banyuka mu news kuva ku mirimu gye bakola nga bajja mu bivvulu. Chokate tukuwade. Kitegeza government osigala mfuna munze sifuna. Chitufu. Why don't those people address those problems? Muli mugwabwe genda saba moto campaign kwa ni munde kemba gobe. Kubebi zibu babi manye viru mwomuyimbi. Kola ku copyright. Omuyimbi ya berenti niluwata genze mku stage afune sende ze. Zitulayo. Ni wanutuwa sigaza chimundi olina genda ku stage o yimbotu ya ne pale zika zigwe. Zitobe. Uliokofu nesende. So ngateri yaba yimbi na kolo uliyimba lwe. Uliyimba ni utandiko kuleta sende. Ngata genze kusiteji. Zitobe. Why don't these people address these problems? Katika amba gobe. Ngukaka sauti anto genda bagoba. Mbia ngobe manye. Mpozi nga baku za dejo. Nga wanda vye kutandika lero. Nene kweba za dejo amba nyi wansanga. Ebi yango yumanyi. Okule mererwa nyono. Wawo yonu na janza watu. Zena bagambi echintu echi. Toku watamukalulu kange. Baka kase, webila abu naba bikori. Nye toku watamukalulu kange. Batu sabie mitu walaga. Ana. Etanu baji nji jeko. Konfo yaba dempele kedeba nkwa titwe chisane bampeta anu hao. Nse jana, pana bagendo na bagenda zinso ndela. Fiti nzituwale nziweyo. Gundi maloku wana kange mbulumi ngandi kulumonde siri daya daka koko jizo zizanyire mwa kwa temu kalulu kange.
Kujia ulirensa saga huku nipu National Theatre. Yuko kuruna kwa di. Tebasa wala nakulaga date ndu. Bionabi ya kukuta. Nse kukambi eno Uganda. Osanga bantunga bawa ugana. Mseveni agende tumuko ya aludewo nyo. Na ina baba li muofisi zao. Driver na weba yo. Bona bali mu office zaabo teri ava mu office kwa gamba bali wo kubba kadiye mukama mukama abade na president wa umayadda obana ya umude ne sindi ya jeye mpapula ya bade president era ya komiyewo nze kugambi abategese okulonda tebo benyini bebagale bifo byabwe era fina mugerwa yabadde aleesawo obulenzi bubiri. Waliwo akalenzi ke bayita Babara, waliwo n'akalenzi akala bakayita Jjajjaggala bakakyaliika nge twali tunyumye enjaga ye nabisaalu nekenjaga nekajjako. Bwe yaleese bumwesimbeko mbu enseera bembu waliwo abamuvuganya kati nze nazze okuvuganya kubekwa ddala. Mademademayi bajjajjaggala babalina dadi Andre. Galaba bamunyizi fina yamulemedde kadde wano. Galaba yaganye. Waliwo okuvuganya. Galaba teyaganye eyo. Yamaze n'ajusa luvannyuma. Nadda wali nga nzize. Yalabye nga tewaliwo kiddako. Competition yakabadika afudde nze nazze. Kati wasigaddewo Babara. Kwe kulonda kw'abantu baffe kwe bategeka. Ategeka n'aleeta abantu be bamubugirize. Sindi teyandibadde na buzibu. Nze abantu abo mbasita adinze miaka ebiri n'ekitundu muganda wange. Vamo vino mwye mulindire eno bye mubirabire eno waggulu ku bitimba. Nze mbadde ku kowa ground nga studying abantu abo. Kuva ddango batuliriddo bekanya. Abatunuulira bwenti sindi yabadde nga abantu abagana ne bakuba biliyoni ya sente gulu. Bwe bazireeta fina mugerwa aba ayagala baziri abantu nga kumi. Na mafamire gabwe bagejje mbuto ate ye yagana no gejje olubuto kakibe ekisambi mutono naye nga kasindi akokola baka kakazi ke mulabanga ako mutimo mubinga ye kapayone kabagamba nedda waliwo abana ba upcoming talent waliwo aba band waliwo aba kadongokamu waliwo ba producers waliwo ba DJs nga sindi yavamwe ebirowoozo ebyo kati we balaba sindi alemeddeko nnyo abalemeseze omugaati nga babalayo ko miliyoni nga miliyoni kinana nga bamuga sindi agenda okufuna olubuto. Sindi nga agenda nga afuna olubuto. Sindi wamala okufuna olubuto bagenda okulaba akomyewo abagamba banee tukole bwetu ti banee tugire bwetu ti ne bagundi tubalowoozeeko nga baganga bambalirayo miliyoni z'enkaaga nga bamuga agenda okole emikolo yanjula omusajja. Nonsense wabwe yenna mumanyi. Nze sisobola kulumba nga sikumanyi muganda wange. Amakulu basoka kuliisa oyo yalire solu. Aha. Nze sisobola kulumba nga sikumanyi. Kobe gwe tulandyo njako interview. Webukyanga ngenda kulumba. Ne wokolotya we mba sina kutegeera sikulumba. Watya we nomba bye sitegeera. Tona. Wali olabyeko nga bano abasajja abatera okuba abantu bano abajira ku boda zensimeya bakuba bakatumba baani baki. Waliogeza zako ku studying environment nga bazene bakuba omuntu amasasi. Bwe bakuba amasasi ne babawo polisi eriranyeewo. Tosobola labayo musirikale asalawo yadde ekigere. Kituufu. Lwaki tebajja ng'ate baba balina emmundu nabo. Osooka kwetegereza ye. Tumala gagenda jo. Basobola twala essaawa nga nambo be essaawa ezi. Biri. Kuba bakuba omuntu. Nagwa wali naafa omusaayi ne guyiika ne badduka ne bagenda. Abantu ba bulijjo ne batandika okujja kati wamalayita eddakiika essaawa nga nabo ogendola abasirikale bajja bakalakala n'emmundu befuula mbu olwo bakola nnyo amakulu bonna okitegeera naye ng'abantu ba bulijjo atalina yadde akasaale nga ye yazzedda kitegeeza n'akwata emmundu naye aba yaguddemu akatengo lwaki asooka kwetegereza. Nataleta mpumi. Omutima gumugamba nti nyinza olumba bye sitegeera. Nyinza okulumba bye sikolaki. Kati nange sobola kulumba kintu kye sitegeera. Osooka kwetegereza. Era kati gwe mba ngenda okukumako tabo. Kyobola silwana ntalo. Saagala nnyo okulwana ntalo lwaki? Lumbu aliro obudde bwange bungi.
sagala ntalo njagala nyo spreading love ne tubanga tukwatagana ne tubera mu mukwano kubanga abantu abakwatagana begattako agali awamu ge galu menyama yes naye ate nnumwanyo okulaba nze nnumwanyo laba omuntu omunga yafuse ekizibu obusitako y'abantu abalala bonna bakaba amaziga ku lwo omuntu ogwo kinnuma nnyo mbanjagala nkujjewo mpoze omusango muggulu nze ku myaka gyange gino emitundu nulidde ebintu bingi nnyo n'ebitunulira bwe nti nze natuuka okuyiga enjaga nga siyiga njaga nti kinyumu naye nga njiga njaga omulundi gwe sooka onywa ku njaga twali tugenzeeyo waliwo kyali wange yatoloseeyo ku ssomero n'atwaleyo mbizinga kati tutuuka ekiro eyo mu maato eyo tuli ku nnyanja obulamu bwekyanga kati baleeta enjaga batuwa enjaga nga siginywangako ddagali eyali awo kati nyingira e Kampala tumalirize okusoma biki okay, mbeera eno mu ghetto ntuuka nga njiga enjaga nga nze enjaga kyenva njagala mbeere nga sitegeera nnyo nga siraba nnyo bigenda mu maaso mu ggwanga kubanga natunuulira omutima gwange gulumwa nnyo laba omuntu omu nga akaabya abantu abalala amaziga nze nakugamba ekigambo kimu nti waliwo oluusi we ntunuulira abantu nga bavuma mu 7 yes mu 7 alina ebisobyo bye nga nawe w'olina ebibyo nange we ndina ebya naye ate abantu abaliraanye mu 7 babi yes ye mubi alina ensobi ze ng'omuntu naye ate abantu abamuliraanye bone muggulu sibalikyo babalyengera yadde okulengera ndawe ya Katonda simanye babalijira gundi ovanga ku muntu gwe bawa biliyoni 10 nti genda ogule eddagala ligende mu malwaliro ga gavumenti mu district ye namba erimu abantu mitwalo na mitwalo oba obukadde bw'abantu bubiri n'akwata sente ezo n'azirya ne famire ye abantu ne bafiira mu malwaliro ninga omuntu yakwata all that money n'azirya na famire ye mwana nze ebintu ebyo binkyankalanya omutwe gwange mpulira nga omuntu oyo njagala nkujjewo waakiri ninde muggulu Katonda ambuuze kiki lesita kyali kitya muge oyo mwana namugjawo okutaasa abantu basigadde omuntu omu omugagga ava wano e Kampala n'agenda mu kyalo n'agula district namba buno bu district Museveni bwe yatematemamu buli ngatto oyo kati edda twabeeranga nze banzaala buyi kwe district kyaggwe Mukunja twali tugwa mu Mukono district ngera okutambula okuva ova ewaffe Mukunja eyo n'otambula Mukono district n'ojja mpaka Lugazi twala tugende luddawa ng'oddamu okusanga district endala ojja gisanga eno era datizi Wakiso na Kampala oba Wakiso yaliwo amansisate kati esaawa eno okutuuka ewaffe awaka ewaffe Mbuka district nga nnya yezitematema Museveni agenda akutula kati ogenda tukeseera nga buli kaalo efuse district gwe bakozaala ekyalo kyammwe bakiyita bati yo munda eyo busaawa kati ojja tuuka nga ne busaawa efuse district nga bakiyita busaawa district kati omuntu ave Kampala omugagga ogwo n'agenda agula ka district kalamba n'akaabya abantu amaziga ng'asanzeeko amalaalo g'abajjajja baabo abantu n'abagamba owange n'agasengula wange abantu ne bakaaba amaziga.